Mmereza awedde ow'emyaka 96 nga mutuuze we Wakiso ku kyalo Kisimbire yalaja n'olwaba bulooka wansi wa kampuni emanyiddwa nga Top Deal Properties e Wakiso ngene ekulemberwa Dumba John ne Mugabi Henry era nga banagamba nti baagala kumunyagako ttaka lye nga ku lino baagala okwewaako fuuti 46 nga wano we watudde amaka ge. Kyesiiga okunnuma bangambye kyennyumba bagisendewo ekisingira ddala okunnuma kyesagala nakwebaka basende ennyumba yange nkoleki kyapa ky'ettaka ekyakabaka nkirina nze nga nnyinza okubaguza bannaye ebintu byemwogera sibisobola ndi muwala muto nnyo nze sibisobola n'obutagala siina gwe mmanyi nti ono yapangisa oba ono yampa ssente bano abaana bange be bazituusaako ne bazindeetera. Namukadde ono agamba nti emyaka gyonna agimaze ku ttaka lino era nga ye talitundangako. Omukadde anzaala ye yasookawo n'agenda nennobe w'omusajja n'ezijja wano siina gwe nali mpaddewo okuggyako abaana bange benzaaliddewo kakati nenzaalirawo abaana ne bazaala n'abazzukulu ne bazaala kati munjagazaaki nze nkole ntya muninde mmale okugenda mulyoka omugabana okusingwa lwe munangoba. Kyagulanyi John mutabani wa Zawedde Mmere era alabirira ennyumba n'ettaka lino agamba nti aba Top Deal Properties babadde bapangisa era ng'aludde ng'ababanja ensimbi mpitirivu ez'obupangisa kyokka ekyamubuuseeko kwe kumulaga nti ssente z'ennyumba ezigambibwa okuba nti z'abanja nga biraga nti ennyumba yagibaguza dda. Kati Dumba John gwe nawenju ng'ate aleeta ndagaano eno nga ndaga nti nakola endagaano naye nga mbaguza nimbagamba nga mungu gambaguzaawa nti n'ennyumba zetulimu zotugobamu zaffe wati sisobola tebagoba mu nyumba zemugamba zammwe zikino ekintu sikikolangako sibawandikirangako naye nti agwo ebintu byewakola tobimanyi nenzija nengamba mama wange nga nti agwo osigazana nnakumbali kubanga endagaano gyewakola ennyumba y'omukadde bagenda gisendawo. Okusinziira ku ndagaano erabiddwako egamba nti ono yatunda obukadde 100 ez'obuliwo ekintu kyawakana kubanga ye tafunanga wadde 10 era wakati mu nnyiika asabye RDC we Wakiso wamu n'abantu abalala okuvaayo basobole okubadduukirira. Kuva ennina eri maama wange essaawa yonna bayinza okumutugumbula kubanga mu nnyumba omwo mwasula nange simanyisa yonna bayinza okunkola kyonna kye baagala oba okuntuga oba okunkuba amasasi kubanga bo babulooka nesente baba nazo bane nsaba buyambi muntu yenna asobola okutuyamba ajja ayambe maama wange ajja atuyambe kubanga ebintu bye bagamba basinzira bye bakola babimpaddeeko ne photocopy nzirina tisempanse nga nfaanana bwenti nga na miliyoni 10. Ssentebe w'ekyalo bw'abadde akulembeddemu ekibinja okugenda ku kifo babulooka bano abalumirizibwa we babeera basanze bano bataddeko kakokola tondeka nnyuma era nga woofiisi bazirese nzigule. Bagamba nti oli mwannyinaffe oli yabaguza gwe bagamba nti yabaguza ffe kye tutamanyiiko. Okusinziira ku Ddungu James ssentebe w'omuluka Erositu Kisimbiri aliko ebintu by'alazze byazudde mu ndagaano eno. Kujulira kw'endagaano eno omusajja ono afuna obukadde buno obulabika 10 tewaliwo muntu n'omu ku ludda lw'ono atunda agambibwa okutunda. Ssekadde David ssentebe LC1 Kisimbiri Central Zone avumiridde ekyabalandi road okuleetanga abapangisa ne batabanjula eri LC kyokka embeera wemala okubatabangukako olwo ne baddukira gye bali. Mu landlord ne muleeta abapangisa nga temubanjudde mu LC naye bw'ofuna omupangisa gezaako nnyo omulete ku LC amagezi omupangisa avuddewa azatya agenda kusasula atya. Tugezezzaako okufuna Dumba John akulira Top Deal Properties ku lukomo lw'essimu era bw'ati bwazzeemu. Oyo amanyi oyo kyoli kigenda maaso kyatamanyi ate sina bye ngenda kwogera naawe naye awatali ekyo Kyagulanya ajje aye amanye ekyokukola awo agende mu kooti. Kati nga twagala okumanya yo sayidi endala egamba etya? Ate agende mu kooti bw'abanga bamubba. Ekirungi ayina ekyo akutakulaze endagaano agende ku poliisi bwembanga mubba ajja nkwate antwale mu kooti.